Dwa mchibuga rukungiri mukamyufu kechibina cha FDC nga kabade kuchisawe cha rukungiri stadium. Omubaka Laurent Kajinda achikirira rukungiri municipality mu parliament. Tusose kuogera kona ye na hategeza anti mwetegefu okuwagira yenana aba muwangude. Oluvanyuma lw'ebibadde biyitingana mu bantu nga bagamba nti asaanidde. Okulekera bannakibiina abalala oluvanyuma lw'okukiika ebisanja bibiri. Utulaga tukola ki? Tuwamanyi. Honorable Singaba na aba kuwangude mukamyufu kano oliwa wetegese nkubulire awo twali buzibu fe echa fe kulabira ddala demokrasi ya fe mu kibiina weri kuza kalulo kalaba abantu baze wanu baja kusoma manya bati kuba kalu ye Ingrid Turinawe ngo kulonda te kunatandika asabye abalonzo kumusamu obwesige kubanga alwaniride nye kibiina kya FDC eren kalu zibadde zisubira okubera wakati we ne Roland Kajinda mutalinye mugumene munjuka ebindi mubye habuye Kukani mbashawachi, awachara tuge manzi, tuge waziri, omuchara ya watanhu, ihangati ruku wasa kuombeko. Omuchara ya watanhu, nekate kubasa kujirachi, kuombeko. Usawa tano, abalonzi bibiri nkaga mu basatu batuuse mu kisaawe. Olw'okulonda okubadde kuteekeddwa akakiiko k'ebyokulonda mu FDC ne kutandika nga kukubiriziddwa Virginia Kyarugahi. Wakati mu bunkenke okulonda kuwedde era Canon Godfrey Katunguka ne banene batandika okubala nga musaayi muto Dr. Wale Nuwagaba atandisa abali ebyanga gye biggweredde ng'abawangudde n'obululu 13 Ingrid Turinawe na kwate choku vili nobururu nkaga mbu tano ateka jina nafu nobururu nkaga mbu vili Doctor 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 Ingrid Ingrid takiriza bivuddemu era bwawere domu zindalo ategezeza ngeneno ze kibiina cha FDC bwezolekedde okusaanawo olw'okugulirira abalonzi ateka jina nakiriza okuwagira Dr. Wale Nyamuwangude FDC ito atandi chiri. Tiyo FDC endi kuri bahati. Nyumbe mu. Fed bulijjo tugambe gwanga nti tulina democracy. Kakati ekige kye tugenda kusokerako kwe kuyita banaffe. Betubadde tuvuganya nabo. Tutuule ku meeza. Tulabe kiki ekibadde kitwawukanyiza ate tudingane. Tudemu I'm more than ready. Kubanga amanyi kino bwe kiddamu bwe tuddamu kino kati. Oh, mama sewo. Ndoza chachara zewano. Hainzo kujayo zero. Obululu obulala bukubiddwa erukungiri. Musaza lye Rujumbura omubaka Fred tulia mhweza. Ya wangude n'obululu binankaga munana. Nadiri wa Christopher namanya afunye obululu. Chikumi kumi na kamu atari ho nasasira. Na kuwate chokusa tunobululu kumi na butano. Musaza lye Rubabo naboth namanya ya wangude n'obululu. Lukaga nsamu ubiri ate hilala ina imbabazi. Na afunye obululu anamu kaga. Kubwame ya wechibuga rukungiri Charles Mukuru. Abadeko ya wangu de nobururu nkaga mbubiri nga wangu da abantu batano Damba Wizri ne Ben Muhoz bebakusakide guri edino Bukedde TV